Oluyimba tuliyambala engule lusanyudde Bobi Wine n'omukyala Barbie Kyagulanyi bakozesezza omulyango gwa njawulo nga bayingira Lugogo olwa Namungi w'omuntu ate nga munange King Saha era fashion ye munange gyakozesezza omulundi ogusoose nga yakalinya ku stage lengera ekiri eno engeri gyayimbyemu oluyimba nakyakala wali bampita Geminati sinza ku Geminati Yugi ngenda kusaba video jimpe like obeera nga tonaba n'okusubscribinga kati munange kankutegeezeko ate munange ekyabadde wali ew'omuyimbi King Saha Lugogo era nga munange omuyimbi King Saha omulundi ogwasoose nga yakajja ku stage bw'ati yeyo fashion gye yabadde ayambadde awo era nga bw'olabaawo naye nga sinaba kubeera nga ate nga nkuwa katambi ako kasooka ate munange nkutegeezeko omukulu munange Bobi Wine bwe yabadde nga alinnya munnange ate okutuuka mu Lugogo munnange yakozesezza omulyango gwa njawulo era nga bw'olabaawo olwa Namungi w'omuntu munnange eyabadde munnange ate Lugogo yabadde tasobola ate kuyita yeeri era nga bw'omanyi munnange ate Bobi Wine obuganza ate bw'alina mu bantu muganda wange era nga bw'olabaawo era nga ku sayidi y'emu oluyimba tuliyambala enkule munnange ate lwamusitudde wansi terwamulese wansi kosa ne mukyala we Barbie Kyagulanyi munange banyumiddwa nnyo ate show ya King Saha era nga bw'olabaawo naye nga bwekityo munange ate bwekyatambudde ku mukulu Bobi Wine kosa ate ne Barbie Kyagulanyi munange nga bwe byatambudde esayidi eyo kati era ku sayidi y'emu jjukira nti nkutegeezezaako nti omuyimbi King Saha bwe yabadde nga yakasookera ddala okulinnya munange ate ku stage yabadde ayambadde ebikumba ebyo nga bw'obiraba yabadde ayambadde red n'assaako wali engatto eya black kosa ate munange ate n'enkofiira wali oba kayite ka haati nga kali mu fashion ey'aba king kosa n'entebe gye yabadde atuddemu ey'aba king ate wali wonna ne kibeera ddala muzigo mwerere n'asooka n'abakuba oluyimba nakyakala wali wonna era nga bw'olabaawo naye nga munnange bwekiti munnange ate bwekyatambudde mu show ya mwana mulenzi ono ate King Saha wali Lugogo abantu babadde bayitirivu nnyo nga bw'okiwulira munnange ekisaawe kyabooze era naye yennyini King Saha yagambye nti no bannange twetaaga ndowooza oba wali Namboole oba twetaaga munnange wali bayitawo wa Nakivubo oba yeetaaga waliwo n'ekisaawe ekirala Kololo bannange abantu babadde bayitirivu Lugogo okukamulako obumazi making sure nti n'osubscribinga obeera nga tonaba vidiyo eno osobola ogimpera like kwosa ate n'okusubscribinga nakyo kibeera kitambuya ddala ngenda kubeera nga nkomawo mu maaso eyo katono nnyo bwe kiti